embera yange nava mu dwaliro bamala okunkuba ebifaananyi ne bakebera amagumba gange ag'okugulu kuno okulema ng'ebyuma byaseseetuka neetaaga ssente ezigenda okunzaayo okunnongoosa embeera ya ghetto president ngeera ghetto president nti president tasobola kubeera nga yafuna obuzibu n'abeerayo mu nnyumba alina okuvaayira n'ayogerako eri abantu kiki ekyamutuukako naye nga essaawa zino omukono gwaye guno gunnuma munda era sijja kugamba nti ssente weeziri nti nze nzirina nze sirina ssente zigenda kujjanjaba kuno kugulu abaakola bino ebintu balina okuvaayo Farida Mayanja ne poliisi era emisango giri mu kkooti yes asatu mu bbanga Farida Mayanja ne poliisi emisango giri mu kkooti era baloya bange